kalaga kobwe kaita obusiru. Allahu akbar. Nawulida ebigambo akasajja bikogera nga mu basiru ketagana kasoma ko busoma mbitawo. Walaika siru. Bakabudo nga kawuza mu munsonyiwe ebyo nabyogedde nywedde walaji omunyera ku baganda kiteza bulono nyanga walaji ng'otutamiirirako sebo tujjeko ettamiro lyo. Nze ndi omu ku bannayuganda abawangalira ku bwanganguse ku byeyo. Nesi tetwegombangako era tetwenyumirizanga okubeera ku kyeyo. Omanyi lwaki? Omusajja yenna alimu amagezi. Omusajja yenna alimu amagezi ategeera ekirooto kye kuwangalira mu nsi ye na famire ye nga bali mu mbeera nnungi. Oba kitegeera kitegeera nti waliwo embeera embi muganda wammwe yateeka mu nsi yaffe etatusobozesa kubeerayo okulabira famire zaffe. Ensala tujje tubeereyo nga gye tujja okusinza okusobola okulabira famire zaffe. Kati gwe nkubuuza buli kaseera muwaana Rwanda nga bweri ennungi nga Kagame bwagizimbye nga bwagitereezezza yonna etukula eringa amata mwekulukuta mu mubisi gwa njuki naye temuddayo. Simanyi lwaki wabawunyira ziizi mukola gwakuwaana Rwanda nti nnungi nga temugiwaanira Uganda ng'okugenda e Rwanda olinya na bulinnya ebbaasi ku makya olw'eggulu oba oli wammwe. Oba okitegeera kati neebuuza amagezi ge weetonda gwe g'olina nga agakutabusobozesa na kulaba ko oli akujja wammwe kudda wammwe kubeera na famire yo geegaliwa. Sebo dde ku bannayuganda bali mu nsi yaabwe ate bw'oba oyita abasiru olw'okwangalira mu nsi yaabwe. Kati eyo omusiru asinga ggwe atasobola kubeera wammwe mu nsi yammwe n'abantu bo nga ffe kyetwegomba. Era kakasa nti nemukeera enkya muganda wammwe n'ava ne tumugoba mu nsi yaffe. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'alayira nga president w'eggwanga Uganda. Tolaba tuli population ya milioni 45 mu mwezi gumu tubeera abantu obukadde 5 mu abakadde 10 nga ffenna tuvudde ku kino tuzeeyo ewaka. Kyenza nti ekyo tukirimu lwa buwaze tukirimu lwa mbeera mbi muganda wammwe gy'atadde mu nsi yaffe. Kati gwe Uganda ku kyeyo kye Uganda okirimu lwaki? Lwaki todde ewammwe ewalungi omuwaana we baazimba awatukula awalinga amata awakulukutanga omubisi gw'enjuki? Kitegeeza waliwo ebizibu ebyabagoba ewammwe nammwe ebitabaganya kubeerayo ebitabasobozesa kuddayo nga nammwe Rwanda mugyegomba bwegombi. Mulaba ndabe ku firimu, mulaba ndabe ku video, mulaba ndabe ku TikTok, temusobola kuddayo ate nga ewammwe. Kati obusiru obutuuka n'okkubuza ewammwe ani akusinga okubeera omusiru gwatalina na wammwe? Kubanga singa oyina ewammwe singa oli Rwanda essaawa eno twalibadde nakyokola mu Uganda awatali wammwe. Oba kitegeera sebo toddamu tunywerako walagiwo, toddamu twekwisizako mizimu gy'abajjajjaabo. Eyo Uganda nsi yaffe, Buganda nsi yaffe. Tojja tumanyirira mu nsi yaffe nedda sebo. Oba owuliranga e Uganda tuli basiru tuli bafeerya genda e Rwanda mu bagezi abatali bafeerya gy'oba owangalira so sebo waffe please tujjeko akamanyiiro ko ne walagiwo genda omunywera eri mu banyabingi by'obonywera walagiwo mutujjeeko. Kale ye ndi Munyarwanda ndi Munyarwanda kale ogenda kunkola ki? Ndi Munyarwanda ndi Uganda ndi mu Buganda neeyagala ogenda kunkola ki kasasiro? Toyina bana Abaganda mwalemwa mukkirize mwalemwa muli bafeerya teri kumwayinza kukulembera muntu teri kumwayi ayina magezi batono nnyo abalina ku magezi batono beba batono tono ku 10 kuliko nga 2 80% temutegeera. Abatono nnyo beba bakolagana ne government ne batwala eggwanga mu maaso. Ekigendero ekyo kyekiruwa waliwo Abanyarwanda abaagala Buganda n'abaagala Uganda mwebali. Museveni yeebuuza nga batuuse mu kulonda ne babula. Eri Abanyarwanda bagandize tozijja ku Buganda ne bw'okola otya abo nabo gye bali. Kati mu Museveni wabateekamu kye tuyita password oba code ng'asindisa ezo message z'abantu abo gye zitandika okwawuzaamu abantu n'okubalwaza emitwe nti mwegugunga mutandika okunoonya abantu abafaanaganako ng'oyo mubatte oba mubateme batuuseko obulabe ye aba asikowalinga nkiddamu ye aba asikowalinga ku tribal card ze aba asikowalinga. Kati okumumma amakulu yafiire mu kaadi ze omuvubuka obaka yabutuusizza era nze njala kusinziira no ku Lumbe Broadcasting Service. Nebaze omuvubuka oyo wonna w'oli ssebo obaka twabufunye nnyo era tubweyanzizza nga bulijjo ffe Abaganda munnange tuli bagonvu nnyo ng'olujegere.
gwe ne bw'ojja n'otukola ky'oyagala ogenda wabula lw'essaawa otuuka ng'olina okuddamu okukola ki okwejjusa kye wakola kyekiriwa kabaka wa Buganda ye Yoweri Kaguta Museveni pulezidenti w'eggwanga lino ate bw'anaavaawo nga tuleetera muhoozi nze kati nafuuka dda na wa western na wa central nafuuka dda wa central kati era kati abaganda tugenda bakyusa mpola mpola badde mu Banyarwanda mugenda fuuka Abanyarwanda in fact era kati tugenda kurashinga bano abaganda abaddala kati tuleetewo ffe mutukuba simanyi gwe musimanyi mutebi simanyi mutebi byebikyebi kabaka wa Buganda ye Yoweri Kaguta Museveni kyalukunganya lwino president w'eggwanga. Yes. Bwakugamba nti kabaka wa Buganda yeyo Ssenti Bahaburwa Nyandwe nayongerako n'erinnya eddala kikuwa ekifaananyi nti ku memorandum of understanding Mayigazi yakola ne Museveni na buli kimu abajjayo package enekusifu gye mbadde temumanyi n'ekifaananyi kyebalowoleza Obuganda ne Museveni ekifaananyi kyeyerowoolezaamu ekyokuwamba eggwanga na buli kimu kiddiza kyembagambye oyo muleka ayogere byayagala abyogeredde mu Luganda abyogerera mu Luganda n'obubaka twabufunye nga ekyo kyebatulowo omanyi kirungi nnyo omuntu okutegera kyakulowoleza n'omanya kyogenda okuzzaako ne weetekka nga obudde bukyali